Demo, Chicago, which are not Bambra Womorido. Nengo Morido, then Taboyago, when Sukoyago, which are Moku Tanka and Tankana Mucho. Who was Obanga Masanyaze, where to put them and the other thing, Amanda Gamunga, Gagati Demo Morido, Bawaba Dewa Kasigiri. Na ye, tuagala okusomesa abantu baffe nti amanda tetugasembereza muliro nekyera okukola wiring ziyita ku ngulu ez'amasannyalaze abantu nga bo bennyini bye babyekoledde oluusi bye biviibirako omuliro ogw'okwokya naddala awo mu kitundu ky'omu Ndeeba poliisi tujebaza eyanguye mu kaseera katono nnyo nereeta ebimotoka amazzi babadde nago ku mulundi guno naye singa ekibadde olwaleero emisana kyekibaawo n'obudde ekiro ng'omuliro gukutte poliisi n'etatwala ssaawa nnamba ssaawa bbiri n'ejja kuzikiriza vvu naye olwaleero bataasizza ebintu by'abantu biki bingi poliisi olwaleero tuyangidde ddala ebintu byaffe badde bitwawo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.